Kibinja kya Nkuluma mwe nalwanira. Walwanira mu kibinja kya Nkuluma? Nkuluma. Essaawa zino TV bonna bonna abeegesa abantu amaaso. Kibinja kya Nkuluma mwe nalwanira. Walwanira mu kibinja kya Nkuluma? Nkuluma. Essaawa zino TV bonna bonna abeegesa abantu amaaso. Sina wano owekitiibwa pulezidenti yamanyi bulungi, era omukisa guno n'okwogera kuno kuveemu ebyo ebijja okumala abantu amaziga ku maaso. Nkubidde ne Kano Mukasa ne Kano Lugogota abatabadde kumpi, naye waliwo essuubi okuwulikika nti bajja. Kino bwe bakiwulidde ne bakira bakeera mpunye ku maanyi okuwulira nti bajja bakano abo olw'ensonga eno egudde mu kitundu. Ennyumba yange kwe mbalese, kubanga gye mbadde mbadde Kiboga gye nabadde ŋŋenze okulaba nga bwe wali. Ninaze ekiro naye nsanze bakugwanya awo nga batandise okumenya, era nga mbagambye ebigenda mu maaso nga sinnaba kutegeezebwa. Mazeewo emyaka 40 mu kifo awo nga negulawo obuguzi, ne mbagamba nandibadde ntegeezebwa. Ne mbabuuza abakulu ne bandagirira, abakulidde operation ne bandagirira gye bali, ne ntuukayo. Naye nabagamba ekibiragira bwe balina ne bafunye okwojjako nti ate pulezidenti yayinza okuyimiriza ku ebyo oba okukyusaamu, naye bo baje n'ekiragiro oba ani oba ani kumenya bumenyi. Mbadde sirina kirala kyakukola okuggyako abamawulire b'ensange ne pulezidenti okubabuuza babe nga bayamba ku nsonga eno. Mwe ng'abamawulire naki ye pulezidenti amanyi bulungi, era ateeka okutaasibwa mu nsonga eno. Nteeka okutaasibwa mu nsonga eno. Era bwe kuba kuyimirizaamu bayimirizeemu n'abalabe abaliwo abakaaba amaziga bategule ku bintu byabwe babiteeketeeke okusinga enkola eriwo kati. Kindeese obusungu bungi, naye singa tekubadde nnyo kusiba mwoyo n'obutendeke bwe natendekwa, obwabadde wateeka okubaawo akabi akanene. Naye mutaase obubi obwo bugenda okujja n'okubaawo okusosonkereza okwo gugenda okuvaamu ekizibu. Nange kini kyembagira. Kale N'Olugogota ne Kano Mukasa basuubiza amakadde gonna bagenda kujja, naye nga tebannaba kujja wateeka okubaawo okumanyaka kuno kugenda okumanya okuva pulezidenti n'okumanya kwennyini okutaasa obuzibu obwo n'embeera egenda okubaawo. Let her try for there. Ennyumba yange kwe mbalese kubanga gye mbadde mbadde Kiboga gye nabadde ŋŋenze okulaba nga bwe wali ninaze ekiro naye nsanze bakugwanya awo nga batandise okumenya era nga mbagambye ebigenda mu maaso nga sinaba kutegeezebwa. Mazeewo emyaka 40 mu kifo awo nga negulawo obuguzi ne mbagamba nandibadde ntegeezebwa ne mbabuuza abakulu ne bandagirira abakulidde operation ne bandagirira gye bali ne ntuukayo naye nabagamba ekibiragira bwe balina ne bafunye okwojjako nti ate pulezidenti yayinza okuyimiriza ku ebyo oba okukyusaamu naye bo baje n'ekiragiro oba ani oba ni kumenya bumenyi. Mbadde sirina kirala kyakukola okuggyako abamawulire b'ensange ne pulezidenti okubabuuza babe nga bayamba ku nsonga eno. Mwe ng'abamawulire naki ye pulezidenti amanyi bulungi era ateeka okutaasibwa mu nsonga eno, nteeka okutaasibwa mu nsonga eno. Era bwe kuba kuyimirizaamu bayimirizeemu n'abalabe abaliwo abakaaba amaziga bategule ku bintu byabwe babiteeketeeke okusinga enkola eriwo kati. Kindeese obusungu bungi naye singa tekubadde nnyo kusiba mwoyo n'obutendeke bwe natendekwa obwabadde wateeka okubaawo akabi akanene. Naye mutaase obubi obwo bugenda okujja n'okubaawo okusosonkereza okwo gugenda okuvaamu ekizibu nange keni kembagira. Kale.